mutanda simye aberenga kubuza ko era kutego kumoto kaya ali mukubuza kubantu be banabutu omutanda ali mukubira ko no omutanda kubira ko ali mukubira ko omutanda omutanda It is the final channel B in the no. Ngoruna kuruwalero katusoke na maulire gasanyu. Ndoza kamba kuhire mukatiuni. Adigi digi. Waliwe chifia musite kampana. Aina wengine wana bitana. Kufinal channel kuochari. Maulire gasanyu orenso ngato. Na kuruwalero omutanda labiseko elio Buganda. Encha matikirage gaweza miaka abiri mumunana. Ngakule mbera Obuganda ngafuga Kabaka. Kabaka bagambye ebintu bigenda kuba scientific naye bannaye Kabaka. Wabera wechenja ulo. Kabaka abakabaka. Fenga Baganda tuba tuchimanyi. Fenga Baganda tuba tuchimanyi kati echo chiruma abantu. Chibaluma. Chibaluma. Tibi no yebiruma bayaye. Iruma bayaye. Bino yebiro mama. Eje ndisula Bokati TV ya gamba bino yebiro mama nyambi. Biso wolo kubanga byebyo. Olwensonga. Musenyi gono mukambwe twali twekweka nga tetumanyi bannaffe gye bali. Tuli mu nyumba tukaneberere no mu nju. Okutyanga kuli mbantu. Naye lwamanyi kakabaka. Abantu beyeye kukubo. Watiryo mu birako kabayi. Ero kuva busega chengira wawona Kabaka wa isoro alero. Ha, baba. Duzi jukiza ebisera biri. Ngomu banda wa Kabaka na iyo baba wa kuva kampeini waba watabu. Ningamba lindako. Bino vye viru mabayaye. Eviru mabayaye. Bino vye viru mabanyambi. Vye viru mabanyambi. Akayimba kanakuye mboko kulubuto. Akayimba teka ankubye mboko kulubuto. Nenga Kabaka. Omanyi wobo yogera Kabaka. Utufu nawo wulirira ddala nga essanyu. Essanyu bannaye. Temukuba nange simanyi gye biva. Ndowooza kiri mu butonde. Kiri mu butonde. Omanyi ennaku zino musango nnyo oli okugamba ffe ng'Abaganda. Naye ate kye tuli. Tuli Baganda bannaye. Tetusobola kwewakana ggwanga lyaffe. Tuba tuli Baganda, tuogera Luganda, tukola mu Luganda. Nete kitujjako mikwano gya mawanga malala. Amawanga gonna mu Buganda mwegali era tuganiriza gonna. Tewali Muganda ayinza kusosola muntu lwakuba ggwanga ddala. Wadde embeera ebeerawo. Embeera ezeewo nti Omuganda alina okunyigizibwa. Buli ssaawa abeera ku kinyiga yennyonnyoleko lwaki agambye mbu ye ng'Omuganda. Naye Kabaka we tumulaba. Katulia pate tugambo wae. Ebizu tunabisango ulala. Olwale roka baka kaze. Katujaganye. Era. Abantu buli wayise. Bwechite bwechibadde. Ngenda kutera yobutambi buno. Olabe Kabaka wayise. Okakase. Ntidala nyinimu. Mwali. Era ndo uzurunako orwencha.
Omanyi president ayogera onako olwaleero ayinza n'okujjayo ebyalo oko down. N'osokola omuntu wa yike Masaka. Ii! Awonange nja kubaayo. Ii! Nina okubaayo. Ii! Kabaka! Mwana, maulire ga Kabaka. Gasanyo. Merere. Anyway. Olwaleero Kibulimo ne Cheptegei bawangulide Uganda emidaali egisoose mu Olympics ono owe Japan. Tocho Japan. Na yeye Cheptegei bamukoza akantu baba bulijjo simanyi. Ndine misinde mumamu ebikono. Bakubye Cheptegei ennyumba. Kuba yo gold abadde agisobola. Naye bamukubye ennyumba. Bwati omusajja watu gold n'amulema. Ku micro seconds ana. Awangudde. Awangudde mudakiika zezimu naye ng'asinzeeko microsecond zana. Naye era e Uganda tuwangudde bronze ne silver. Kiprimo yawangudde bronze. Waliwo pacemaker abantu ge batoogerako. Pacemaker yani? Pacemaker erinnya linvudde mu mutwe era ndowooza lwa kuba abantu bamwogerako. Omusajja oyo asoose okulembera emisinde. Omanyi misinde mino? Babera mwe bagamba gwe kulembera sigo gendo wangula kolera banno wapesi banno kwe badukira kutula abantu injini abadde kiraso oyo baba kiraso na ye musajja akoze bulungi nyo pesa ajigabye bulungi akulembedde paka ndowooza nga labu nga mwenda namala na bagamba banne ndowooza yesa wakati mujye mutandike naye nga amaze okuwa pesi era misinde balaga yasembye naye yayambye bano okuwangula bronze ne silver agondooza nago mawulire gasanyu ne kiraso bambi tumutekeko kati no wano wenkubira omulanga General Sale oli eyo eggulu osisinkana buli kimu osisinkana abantu bebamu January to December, bo wumbi, bo wachi. Buli lunaku webayogera kuguru, General Sala basinka na balamu, bajo, abitex. Buli wabayogera kuguru, raga divi, chiu. Guru eringe ya korevu haba imbi, neba dije, neba kanyama na vachivi, haba dongo verere. General Sala, tuku saba, Olympic team weno weda, na ujiite kyo kale guru. Kuwa nae, abana bano bakola ebintu bingi chiu, nga bebeza oboka. Nate esanyu eriberawo nga bawangulire gwanga nga bawanise flag wolaba zine ndongo nembata ezisibe guru toyinza butanyiga zimbata kabuzi kiri kiringa gundi oba egala niliye pipa kwegamba basibe yo basaba bulisawa basaba munansonyi wa embamba linye kagere naye mujiriza tebasola bawa January paka December mu abantu bebamu egwanga mwali wolachi bano badukide gwanga ne yagenze mu ringi ne bamukuba ebikonde furaga ya Uganda abadde ku map yensi yonna wadde yaluzinze wadde yakoze echi at least yakikiride gwanga ne gwe kiulabika kitya nga bulisawa anti ba promoter bulisawa anti bayimbi ne byo muyimba tebisuka Uganda tebituka wadde Kenya bikomawo ne musoloza abavu ne mukolachi wetuogerako ne mugamba tuba walampye mwe bani nafe twayimba banayi atekamba bulire mukuyimba kuno tekitegeeza nti buli ayimbya jachifunamu ngere emirimu emirala jonna gye tukola munsi osango musomesa nga azimbya akedi mu busomesa nakugamba nti obusomesa bufuna nosango musimi wa toyi nagamba kalina eyo jola bawo njifunye mukusima toyi kategwegezaako Jumulaba, waliwe chidu chema ngama tikatonda buli omu ya mtegekera riziki ye. Osobola okubanga gomu yimbi, aba yimba musobola okunjulira. Osobola okubanga gomu yimbi asinga mu studio. Ngero yamba kuna aba yimbi avalala. Tafu mwana Johnny Bulaka wajanaka. Abu. Na yitawo. Ngago okubazi harmony, okubazi altozo, nazi bass. Nengo mukisa katonda teyagute ikawo. Hii. Bobi Waini yagagawalira mu kuyimba. Kyokka kati abayimbi tubalaba banakuwalidde mu kuyimba. Bezi libanga abalyawo ba promoter. Otegeke ebivulu buli saawa ebibi enkuba yeeto nyango omanya toli promoter. Okitegeera obivaamu n'ogamba promotion nyigezezaako kiganye ne kanchite.
Ene ukanzira yoku mauli de gasanyu leo njagala kola mauli de gasanyu goka. Mauli de gasanyu goka. Kiprimo ne cheptegei mwe bale ku chikirira gwanga bulungi nokuteka medalist. Waliwe nsise bezita nafuna ku medo. Eyo. Era mauli de gasanyu ngatwe yongerayo. Ebigezo sebe bya senior fo bifulumi olwa lero. Ndoza ga mauli de nago gasanyu. Wabola we bifulumi nenzi jukira. Kati waliwo muzadde alina abaana abatuula P7 myaka gyanjawulo naye nga alina babiri agenda bayingiza S1 babiri. Kati kitegeeza waliyo omuzadde alina abayingira S5 babiri. Gwe ategeera ebyensoma okuyingira essomero epya akasente okamanyi. Kati omuzadde alinga eyazaala abalongo onompulirira. Onompulirira bajja kugamba kati ani gwe twala mu ssomero erya layisi ani. Wajja kubaawo okuteesa ate oli ayagala asomene muganda we. Kwigamba abazadde ssennyiga omukambwe. Byebyo bye yaleeta kati bintu bya babiri babiri. Bya babiri babiri ogattawo. Oba ontegeera. Mawulire Gasanyu ndi results zikomyewo eza senior 4 ojja kuzeetaaga eyo maaso. Eyo maaso ojja kuba ozeetaaga. Tuina bronze ne silver ne kabaka asuze Masaka olwaleero. Ntujjo ogirabye nga agenda e Masaka n'ogamba adigidigi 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 digidigi digidigi adigidigi digidigi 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 digidigi. Zenye mbira kabaka wange muinda mutabi aliyeyo aramula anandende kanyimbe tererende muna ansonyiwa benyiziza abatagalira dala kigambo ngafa abaganda naye tetulina buzibu tuli baganda chetuli era tetukyekwekeramu wadde wadde echo chetuli ate nga twagala amawanga gonna senga mwegendereza abaganda bebakyasinze okwagala okuwasa amawanga amalala. Abaganda abasajja abaganda bagalanye ebyana ebisheshe eyo bagala ebyana ebitooro bawasanye eyo ate n'abakazi abaganda munayete bagala abasajja bamwe baganda nabo bagala abanyankole bagala balombantu b'engulu eyo kwegamba Buganda ndowooza Katonda kyeyava giteeka mu senta ya Uganda kuba ekuŋŋaanya buli ggwanga ate ne babeerawo bulungi. Gwe mbuuliraayo kankubuuze kano mbuuliraayo ekitundu kyonna ekitali Buganda ekirimu bunnabyabufuzi eyawangula akafo konna wadde eyeesimbawo mu kitundu ekyo nga tazaalibwayo. Obasanga Buganda si bwe Buganda musobola okusanga MP ng'MP ali wano Makindye nga yennyero. Naye tosobola kwambuka ngulu eyo n'osangayo Ssekanjako nga yeesimbyewo okukiikirira abantu baayo oba lwaki? Osobola okusanga wano ng'olaba omusajja ye Luwongoya nga se baatukiikirira. Ate nga tetukinaako buzibu nga kyaliwa. Naye simanyi lwaki tugamba ffe ng'abaga oba okoze omusango munene. Anyway, lye ggwanga lyaffe tujja lyeyagaliramu mu mbeera yonna. Tetulina buzibu ku muntu. Tewali buzibu era ku lunaku nga luno olw'amatikira gwa Kabaka tuba tulina okujanjawazaamu. Webinaggwanga era tusirika nga tulinda oludeeti. Tekibanyiza nnyo abatakyagala naye ate lesi mutuleke tusanyukeko ku matikira ga Kabaka. Mwani Kabaka bagenda ne bagamba Kabaka yafuna alajawo twatya nnyo twamenyeko omutima ntugamba alaje alaje mu bantu bonna ab'okuluma n'olondayo Kabaka. Naye tuli basanyufu olwaleero nti omutanda omutanda agenze Masaka era essanyu ne libaawire nkya. Sigenda kuva ku TV munansonyi wenkya we sikola nja kubanda bakabaka wange iruna kulumu ngaba kugenze ku final channel teriyo kiriyo ndi final channel ali Masaka ate nina kadi enzikirizo okutambula paka jenjagala nga lwaki sigenda Masaka ningamba nze ng'omuganda ntuuse wa. It is the final channel binde no nyongera okutumira ku bantu mwenna bannaye mbadde nerabidde ne bakama bange Dreamline Pictures 256 omukulu Mugisha Abudu. Katolaba oyo musajja Mugisha Abudu kyaliwange nyo
Ovanga kumuntu eya kunonya nageda ku Facebook naga bakuzala masaka bakuzala wa. Chali wange ye mugisha abudu simulina ako buzi. Ochitegera nina chali wange. Ngonzi roda. Simulina ako buzi. Ninarukia. Mwana weli masindi. Simulina ako buzi. Ochitegera. Tewali muntu alina buzibu okugwanga ndala. Era ebintu ebyo ebyamawanga mwabiwulira nnyo mu byobufuzi. Temubigenderanga kofe tuli ba .com. Tuli ba .com. Tweyagalanga abannayuganda ng'abantu and we are proud of our culture. Biite Mutoro, biite Munyankole, biite Mukiga, biite Mulugwala. You should be proud of your culture. Because that is who you are. You can change nationality. You can change anything. You can't change your origin. Onde gera. Zolo kuchuke cha sebo ni wagamba. Zanero yafunye passport kati mu America. Wagamba America ni second yako. Gandi mu America. But ye Muganda. Echo cho. Originality techuka. Nationality will change but tribe. Chisebo nyo. Chitegeza yagala nyo egwanga lyo. Yagala nyo ebirungi ebiri mu ggwanga lyo. Ebifo ebivaogera ku ggwanga lyo bisuule. Kuba teriye muntu ali perfect. Ebifu bisuule ebirungi bisigaze ebiweesa eggwanga ly'ekitiibwa. Kati ngafa Abaganda Kabaka. Ekigambo Kabaka kyokka ekyo Kabaka. Finga Abaganda kitumala. Naye tutafuna kifo kyonna kirala kasita batugamba nti Kabaka wali. Ne tutafuna biki vice president yaliko Muganda sijukira kye nafuna sijukira ndinachifuna tukuba vice president Muganda sijukira sifayo vice president aliwo sifayo prime minister aliwo sifayo ku Kabaka aliwo. It is the final channel bend, no? I'm out.